Omulama gw'oluna ku Mukayisanyo. Temwawulira gavument tegali yayisa nabege gyoyambadde abakozi ba gavument tiwe mutyo mulina okwambala jjuzijuzi era nabalaba nga mwabaddenga we mwagala mugenda kukola ebyo byoyambadde baabigoba saagala ginjogezaako nzeyo abatwala tukoledde mu gavumenti emyaka etaano nga twambala bweti kye kyalikikyusewo nekitegeeza ki oba kugambye we nakyusa n'ennyambala ebiwamu gavumenti enakyusa yasinzira kuteekera eriwo sigenda bakkiriza kukuluma wanaaaaaaalalago gaveeko ati muwakanaki owenyambala gwenkyusa ennyambala nenyambala biwanvu kigenda gasizaawo eggwanga tekigasa ggwanga naye kigasa ggwe ng'omuntu kigasa ggwe ng'omuntu si ggwanga temusobola kwambala weemu ne mugamba nti mugenda kukola gavumenti yasalawo teri kwambala gundi bintu byanfunamyo teri kukunama nga mugenda kukola ate kati kyekintu kyemukyemukyatunuulidde kyebuuze naawe kigasizaawo ggwe nga ggwe mukomeo mutuuse engoye ezo bwe babaga okubiri mukati olwo mukole mutya munaabaako nekyemukola ekirimu amakulu omulama gw'olunaku mu Kayisanyo.